abakunze abantu okulaba nti omukolo guno gugenda kubeera abantu bonna bagutegedde aba social media platform zonna mwebale nnyo okulaba nti mukoze kinene nnyo okulaba nti enkuuka eno ebeera mu byafaayo nti yenkuuka esinza okufuna tokabilite ku TikTok, Facebook, Twitter ne Instagram. Lozo luzungu muduulidde bulungi nnyo. Mwebale nnyo ekyo mukikoze bulungi nnyo. Namwe abalowooza nti mwogera amawulire agatali matuufu naye kati ngaffe abasoma publicity abazaalibwa nga tugimanyi muba mulanga nkuuka. Mwebale nnyo, enkuuka mugiranze nnyo naye mulimu okuluna ekyenjawulo. Enkuuka abagenda okuyingira okuva ku ssaawa 12 ez'okumakya nga Sendegeya Muhammad nga agenda okusuka ku stage n'omukyala gwe bayita King Shiba n'omukunja atasera be bagenda okugulawo enkuuka. Ssaawa 12:45 emiryango gijja kubeera miggule. Abanayingira okuva ssaawa emu paka ssaawa 8 bagenda kuyingirira omutwalo gumu olw'ensonga nti principal Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine erinnya lyakozesa mu kuyimba yabongereddeko 15,000 luvanyuma lw'okummanja ebbanga eddene ate nga sisobola mujeemera. Naye layini ssaawa 8 bizikusanga mu layini beppa omutwalo gumu n'ekitundu ng'ogujja mu nsawo yo. Naye ng'okuva ku ssaawa emu mpaka ssaawa ez'okumakya mpaka ssaawa 8 ez'emisana omutwalo gumu n'ekitundu okusaba kwa Kyagulanyi okumusasula ebbanja lye eri abawagizi be eddoboozi lye omulanga gwe nguzzeemu 5 ze nzikkiriza naye ankubye nnyo kubanga abantu bagenda kubeera bangi nnyo. Tewali kyakukola kubanga ebbanja lye kalikoza amagoba yampakanyo n'amaliriza atutte ente naye tewali kyakukola. Bannayuganda mwenna enkuuka y'omulundi guno bagita tobongoota. Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine abongereddeko 15,000 bayigenda okuyingira ku ssaawa emu paka ssaawa 8. Ekyo kiwedde. Aboogera ebigambo byammwe mu byogere ekyo kikonfamingiddwa. Kuva 8 kudda waggulu atalina gumu kitundu aba atagenda kulaba kukuuka tobongoota. Babadde beebuuza nvudde mu kamera tovaamu weewale nnyo okumbuuza ebibuuzo ebigenda okukubya MP amatama bagamba pressure ekuleetedde okusalako. Mwewale kumpuliriza mwewale kujja mwewale